Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero waliwo eyambuuzizza ekibuuzo wano, waliwo eyambuuzizza ekibuuzo wano ng'agamba nti yabadde abuuza nti kirungi okwenuuna, kuba yabadde mukyala ng'ambuuza nti kirungi okunuuna omusajja, okumunuuna akantu ke, kyabadde ategeeza. Kakati njagadde nkuddemu gwe yadde abuuza ekintu kino. Okusookera ddala, si kirungi gw'ofuna omusajja tomumanyi, temwekebezza, tomanyi mbeera ye, okitegeera, ne mutandika okuzannya omuzannyo ogwo ogw'ekikulu ogw'omu kisenge, n'oyagala mbu ogende omunuuna akantu ke, n'otamanya nti omusajja oyo ojja musanga mu mubiri gwe ng'alinamu obulwadde, ate naawe ogende nabwo bw'abeera munuunye, okitegeera. Kwegamba side zonna, gwe omwami n'omukyala, kirungi omanye nti omuntu ono gwe ngenda okukola ekintu kino ali atya mu mubiri gwe, mulamu, talina bulwadde bwonna obw'obukaba, okitegeera. Kirungi ofune ekirowoozo ekyo nga tonnaba kukikola ekintu ekyo, kuba nabagamba nti mulimu obulwadde obukwata nga buyita mu kamwa. Ekyo nkibabuulira, mwebuli obulwadde obukwata nga buyita mu kamwa. Gwe yabadde abuuza nti kirungi oba kibi, okusookera ddala nja kukugamba nti si kirungi. Si kirungi kunuuna musajja, si kirungi kunuuna mukyala wansi. Okusookera ddala wejja okukubuulira okimanye, nkubuulire obubi obukirimu. Ojja kufuna omukyala nga tomanyi mbeera ze we ziri, mujja kwekebezaako ekintu kimu, siriimu yekka, endwadde endala temujja zeekebeza, okitegeera bulungi nnyo. Ogende oyagale omukyala ng'alina obulwadde bwa candida, obulwadde obwo singa onaamunuuna wansi, obulwadde obwo bujja kukukwata ggwe omwami, kuba obulwadde obwo bwa candida bukwata ne mu kamwa bulungi nnyo, buba bujja kukukwata. Olwo bwe bayita embaluka, obwo nabwo bukwata mu kamwa bulungi nnyo. Mukimanyi bulungi nti ne siriimu oyo asobola okubaka, asobola okukukwata bulungi nnyo ng'ayise mu kamwa, ng'onoonya omukyala oba onoonya omusajja, n'ayita mu kamwa n'akukwata. Nga mukimanyi nti siriimu kawuka kanku nnyo okukukwata nga kayise mu kamwa. Ekyo nkikubuulira eyabadde abuuza ekintu kino, si kirungi, si kirungi kukikola, naddala ng'olina omusajja oyo ng'omusajja tomwekakasa bulamu bwe, ate oba omusajja oyo newaba nga mwami wo, nga taata w'abaana. Ekyo nkikubuulira, si kirungi kimukola. Ekyo nkikubuulira olw'ensonga abakyala endwadde ze musinga okufuna ezo mulowooza muzijjawa? Ebiseera ebizibu ez'ewansi ezibasumbuwa. Abakyala endwadde ze musinga okufuna ezo ezibasumbuwa ez'owansi mulowooza muzijjawa? Ebiseera ebisinga abasajja ebazibaleetera. Omusajja agenda n'afuna omukazi eyo, tojja kumanya, n'akuleetera obulwadde obwo n'abukusiiga, okitegeera. Ekyo kye mulina okumanya, obusinga obbatawaanya candida. Nga bwe mukimanyi nti endwadde ezo ziva wantu wa mirundi ebiri, emirundi ebiri okusinga, ziva wa mirundi ebiri okusobola okuzifuna. Ekisookera ddala, zisobola okuva ku bukyafu, ng'obadde ositamye ewantu nga wakyafu, oba toilet nga nkyafu, oba ekinaabiro. Kati bw'ositamawo osobola okubuggyawo n'ogenda nabwo, oba n'ogenda mu toilet nga waliwo agenzeeyo ng'alina obulwadde obwa candida oba obulwadde bwonna obwo obwekuusa wansi, osobola okugenda nabwo. Ewalala gy'olina okubuggya, ewalala gy'osobola okubuggya, ku musajja. Ku musajja, omusajja abukusiiga bulungi nnyo ng'abadde abulina, era naawe omwami, omukyala abukusiiga bulungi nnyo ng'abadde abulina. Obulwadde bwonna oba candida, ebusimanyi ki zonna, nziku, biki byonna ebyo ebisinga obbasumbuwa abakyala, abaami kyangu nnyo bikusiiga oba okubiggya mu bifo ebyo bye nkugambye. Kati n'olwekyo kye njagadde nkulage, bw'oba oyagala okunuuna omusajja wo, sooka mugende mu ddwaliro, musooke mwekebeze endwadde zonna, ate mwenna mwekebeze, babakole, bacheckinge emibiri gyammwe, abasawo nga mubasasudde n'obbasasula, babakebere endwadde zonna ezisinga. Seba nabasanga nga muli balamu bulungi nnyo, temulina kizibu kyonna, awo mugende mukole ekyo kye mwagala. Genda onuune ebbaawo, naawe omusajja genda onuune mukyalawo nga bw'oyagala, awo kijja kuba kirungi nnyo. Kyenkubuulira gwe yabadde abuuza ekibuuzo kino, kyenkubuulira, kyenjagala okukubuulira, oba omanyi nti obulamu obwagala, toyagala obeere mulamu akadde konna, kyenkusaba ekintu kino tokikola, naddala nga tokakasa bulamu bw'oyo omuntu gw'oli naye. Ekyo nkikubuulira kuba kibi nnyo. Endwadde ziva, osobola okuggya endwadde wansi n'ozifuna mu kamwa oba ne zikubuna omubiri gwonna, naye nga kivudde mu kunuuna musajjawo oba kunuuna mukyalawo. Bwe kityo bwe kiri. Wansi eyo waliyo Obulwadde bungi, aye naddala nga ffe embeera zaffe ze tubeeramu. Gwe genda mu ttoyi z'omu kibuga olabe engeri gye zifaananamu. Ttooyi ezo mugendamu ku mizigo wa buli w'ositama bw'oti oggyawo obukyafu obwo n'ogenda nabwo obuwuka. Kati bw'ogamba nti onuune omusajja oyo, omunuune akantu ke, oba ojja kugenda n'obuwuka bwe bw'alina, oba ggwe omwami n'ogamba nti kannuune omukyala ono, ogenda kugenda n'obuwuka omukyala oyo bw'alina wansi, oba ogende n'obulwadde bw'alina wansi. Ekyo nkikubuulira, ojja kulaba nga mu kamwa mutandika okujja ebintu ebya white, ng'okyuka mu kamwa mutandika okukolokoota, ng'olina ky'owulira eky'enjawulo mu kamwa. Ekyo ky'olina okumanya olw'ensonga nti buli lw'onuuna omukyala oyo, kikkirize oba ogaane, amalusu ago obeera ogenda ggamira, yagala ogaane. Kati n'olwekyo omukyala oyo ateekeddwa okubeera omuyonjo okumukola ekintu ekyo nnyo nnyo. Oteekeddwa okubeera omuyonjo okumukola ekintu ekyo. Ekirala oteekeddwa okumanya obulamu bwe nti omukyala ono gwe ngenda okukola ekintu kino eky'okumunuuna wansi talina kandida, talina kabootongo, talina mbaluka, talina nziku, talina siriimu. Awo kijja kuba kirungi nnyo, awo osobola okkimukola ng'otegedde embeera y'obulamu bwe. Era naawe omukyala olina okumanya omwami ono gwe ngenda okukola ekintu kino eky'okumunuuna, okumunuunawo akantu ke. Sooka weebuuze muli mu mutima gwo nti omwami ono gwe ngenda okunuuna akantu ke kano obulamu bwe buli butya? Ate ekintu ekirala singa aba nga abadde alinako ekikuta, ate awo totawaanira ddala kuba ekikuta ekyo kikweka ebikyafu munda. N'owabeera anaabye era amazzi ago g'anaabye agabeera amabisi nga si mafumbe gagenda kusigala mu kikuta ekyo, kitegeeza obuwuka bujja kusigalamu. Kati bw'onadda mu kudda mu kumunuuna byonna ogenda kubeera ggwe omukyala ng'obimira, kukakana ng'ofuna bulwadde, ng'ofuna buzibu, ng'otandika okuwulira teweetegeera ku mumiro, otandika kufuna bintu bya white ku lulimi, kumbe ng'ofunye kye bayita kandida ow'omu kamwa, oba ng'ofunye obulwadde bwonna obw'omu kamwa oba obw'oku mimiro naye ng'obuggye ku ekyo ky'obadde okola. Kati n'olwekyo ggwe omukyala kye nkusaba, kuba yabadde abuuza yabadde mukyala, ekintu ekyo eky'okunuuna omusajja, ekintu ekyo si kirungi. Osobola okufuna endwadde ng'oziggye ku ekyo ekintu ekyo ky'ogamba eky'okunuuna omusajja. Ekyo nkikubuulira, kansuubire okitegedde ggwe omukyala eyabadde ambuuzizza. Kye nkusaba kyesonyiwe, okuggyako omusajja wakugamba nti nsaba okinkole, gaana, tokkiriza, gaana, okuggyako mugambe nti tusooke tugende twekebeze, twekebeze endwadde zonna mu mibiri gyaffe, bw'oba oyagala twekola ekintu ekyo. Okitegedde bulungi nnyo, bwe kityo bwe kiri. Baagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.